Africa. Adete munkayanya. Oba munyiga munyige. Kampala City is the ugliest city esinga okulabika obubi. Ekibuga kiddugala, kirabika bubi. The whole city is a market. Twatuusa okulumu street ne tunalinga kye kigenda maaso, abatembeeyi, ennyaanya, mboga bikoze bitya bina ku street ne ngamba kye kigenda maaso. Yafunudde, n'angamba what happened? What's wrong? Ebinga banange Uganda iswaza. Uganda iswaza ngomuntu akade ne good memories of Uganda. Yasomera wano, ajukira Uganda is nice, engoye nungi ebi. Yafunudde mugamba olabi. N'ambuza what happened to this country. That's an agaboleza. Uganda iswaza. Ole tabantu onugira ngoswala. Umami wangabade wanyafunudde nagachichi. Envuga yoka, the commotion, the rowdiness, obuvuyo, obuchafu, kibuga kyonna kirabika bubi, the city is so, so ugly. Onoonya party ya Kampala gy'olagayo nti no wano we walungi, olaba ne mukololo mulimu ebinnya. Ne mukololo mulimu ebinnya bannange. Onoonya party ya Uganda gy'olagayo nti yeeno erabikako, nga onoonya n'ekubula. Traffic, obuchafu, buli wamu waddugala. Tebanangi wachiri tufunio kakota kechivuka ketula dhako butule tabata abantu bafenga basu kuchala tubatwale kote Kampala yeno tulagia wali kakota wali katu ni Uganda yone tukala kata yuwasi nitu wakiti deyo nga ye ali mkwefuga tugeni chugule ngo ye Uganda ina nice clothes ni mga matu yende banangi chivuka chuna kina majifula katari nyanya kata wata wakula mzakedi batunda bache vindu Gichibuga abenyanya abemboga bichibichibichibwe na bali ku street abatembe mu bakiriza mu ku street hapa the whole city turn into a market otunde chuka tuna chidukala chino chyo chidi disoga na isi dipana chirabika bubi Uganda iswaza Uganda iswaza dushwa ya country ino na walabika bubi uwe winya ino anani aline mchibuga te chibuga chile was the city is the ugliest it's the ugliest city watunonya butuna agena mu competition ze vuge visingo bubi mu East Africa ye ngule yafe butuna mala East Africa batu kashikoko bani mu South tuja na yo kuanguli la yu panange Uganda iswaza ni what happened to this country university mwadishula yengudo zibalemi what part of the country is functional mu Uganda chechili function walai. Chichi chukola. Medical takola. Education system. Mujishu di university number di tuwali nange yingi sabane. Yukuveno neyo mwadi sula. Na chifu di nena it looks like wabichi. Washi just privatize it mujua wa mtuwa wadawa jirani. Absolute rubbish. Uganda iswaza. Mbunu wabila nufunuli yinu yangu ufo usungu. Engudu sivali miyokula. What part? Pati che ya nseno edi function. Pani mojimbu li chaita. Mwizu gamba li negativo no mwala yomba. Mwene mwombu li le. Pati che ya Uganda ikula. Transport ingudombi. Medi kwa esi jana genda yu. Education system kapuja yu. Tujira tulideke yu. Tujira chila kulinya yu. What infrastructure is functional? What facility the government is functional? Bahe mburi. Niende na sinaba kuva Uganda, niende ni ingizeyo, akari functional, ngalevi, mvuwe wanunganyao ka memory akarundi. Oh, umutu ulema, Uganda jitu kutirako. Yenisi mojo unuoni, onyane uojo uleleza, na yabali bajaka la wako mwoni, batunuli, just it. Utunja tunuzi, akavuyo, absolute. Uganda efuse ekisekererwa. Oyayogera munna Uganda munnaffe. Wabula nti be bavaako mu ggwanga Uganda ne bagendako mitala w'amayanja. Bwe bagendako mitala w'amayanja, balabyeko ku nsi ziri we z'operating. Balabyeko enkulaakulana eri mu mawanga amalala. Kati watu okukoma w'ewaka, mbutuufu balabira ddala nti ewaffe ate tuswala. Ewaffe tuli mabega nnyo. Bagamba mu Uganda, ly'eggwanga erisinga okubeera emabega ennyo. Si lwa kuba nti ly'abaavu, wabula lwa kuba terifiibwako. Uganda nsi y'abakozi, era n'abakulembeze baffe, ssente bazifuna kubanga emisolo tugiwa. Naye nti nno ate emisolo tegikola ekyo kigiteekeddwa kkola. Kubanga olituuka mu kibuga Kampala, wennyamira. Ng'otuuka mu kibuga ne weebuuza nti ddala wano ndi Kampala, oba ndi eri mu kyalo, naye ng'ekyamazima obeera Kampala. Kampala, mochafu, to the extent inti, wakuloze santi oboli yeri mkatanga wansidala, emira jijikulu kutita jivasule bifera, jivasula kasasiro bichebio,
naye nga kyannaku nti ky'ekibuga ekikulu eky'eggwanga Uganda. Wamaddala Uganda esaana kufiibwako. Uganda esaana kutuukula wansi ne baddamu ne basetinga buto. Ne bamanya nti ekibuga kiteekeddwa kubeera ekibuga kubanga ky'ekikuŋŋaanya abagenyi. Buli mugenyi ayingira eggwanga atuukira mu Kampala. Bw'alaba obukyafu obuli mu Kampala, akakasa ddala nti ddala ali mu Uganda. So ugly. Ononya pati ya Kampala gy'olagayo nti ne wano we walungi, olaba ne mukololo mulimu ebinnya. Ne mukololo mulimu ebinnya bannange. Ononya pati ya Uganda gy'olagayo nti yeene erabikako, nga ononya n'ekubula. Traffic, obukyafu buli wamu waddugala. Tebanange wakiri tufuneyo kakoota k'ekibuga ke tulagako bwe tuleeta abantu baffe nga basobola okukyala tubatwaleko nti Kampala yeno tulagayo wali kakoota wali katono ne Uganda yonna eddugala kati yewansi ne twakkiriddeyo nga ye ali mu kwefuga tugende tugula engoye Uganda erina nice clothes ne mugamba tugende banange ekibuga kyonna kino mwakifula akatale ennyaanya kati abantu abakula mu zakedi batunda batya ebintu ngekibuga abennyaanya b'emboga biki byonna bali ku street abatembeyimu bakkiriza mutya ku street hapa ne whole city turning to a market otunda ekibuga kyonna kiddugala kyona kyo kiri disorganized bana kirabika bubi Uganda eswaza Uganda eswaza nitwali up country inona walabika bikubi webinnya ebibanange ali ne mukibuga tekibuga kiri was the city is the ugliest it's the ugliest city bwetunoonya bwetunaagenda mu competition z'ebibuga ebisinga obubi mu East Africa yengule yaffe bwetunamala East Africa batukasikoko bali mu South tuyita nayo okuwangulirayo banange Uganda eswaza ni what happened to this country university mwalisuula enguudo zibalemye what part of the country is functional mu Uganda kyekiri function walai kiki ekikola medical takola education system mugisu di university namba gyetwalira nga eyingiza abaana enkuba eno nayo mwagisuula nakitundu ino nayo looks like waba ki wakiti just privatize it mujuwa abantu abaana bagirani absolute rubbish Uganda eswaza buli wobira nofunula ebintu olyanga ofa obusungu enguudo zibalemye okukola ki what part kye ya nse eno eri function bani mujimbu kyeka mwezi ogamba ndi negative nomuwala yomba nyo ne mumbuulire pati kye ya Uganda ekola transport enguudo mbi mediko esija nagendayo education system kabyafu tugira tubireke ebyo tetutinya kira kulinnyayo What infrastructure is functional? What facility in the government is functional? Bahe mburi. Niende na sinaba kuva Uganda, niende ni ingizeyo, akali functional ngalabi. Mvuwe wanunganyawu ka memory akarundi. Oh, omuntu ulema, Uganda jitonde lako. Emezi mojo unuoni, onyane wajo uleleza, na abali bajakala wako mwoni, batunuli, just kidding. Utunja tunuzi, akavuyo, absolute. Bullshit, buli w'otunula ba bullshit. Twogera ebirungi ki ku nsi eno nga tugi marketinga. Obukyafu ekibuga kiddugala kiti how can you just feel like a city center katono bwe kati kabalema. City center kakampala kenkana bwe kati Kampala ntono nnyo. If you compare it to other cities, if you compare it like to Nairobi, Kampala ebalemye okulongoosa. How did you turn the whole city into a market? Mukatisa muti abatembeyi okubeera ku street nibonoona ekibuga. Ekibuga kyonna kyonna kiringa otambula mu kibuga mwenyiga bwenyizi tolinya ku mbuga y'omuntu ala cities mutambula nga cities clean netusobola okutambula Kampala tiyaliwo ekyo banangize kintu kya bulabe nnyo.